muti busika. Mhm. Guno omuti ne bwoba ogulese wongolese omwana wa myaka mukaaga gwekuza tajja gulima. Tatayinza kaba ndi omuti ndi ebiwuka byagulidde kubanga ebiswa biraba mwebiri. Naye twabita dda ku luberebere nga tetunaba kulowooza nti tulisimba emiti era emiti weegirimiramu. Omuti kye kintu kyolekeyo omusana ne gukyosya enkuba n'ekitonyako oluvannyuma lw'emyaka mukaaga n'ojja ofuna emitwalo gya 2 oba 15. Ku muti gumu. Ku muti gutya? Gumu. Kiriiyo kirime kasooli kwagaza n'omuteeka awo n'omala emyezi 2 oba wiiki 2 nga toyiseeyo. Osanga kisagazi. Olwaleero guno omuti gulwana n'ensiko. Buterevu. Nengureka wano emyezi mukaaga nga sigulimye ensango omuddo gwamera naye nga guli wano nga gw'omuti guli waggulu. Buterevu. Olwo n'ensaawa. Ensonga lwaki nandirimye omuti gusasula bulungi. Olwaleero oteeka mu muti guno 8,000,000 nga gwa masannyalaze nga kugulira ettaka yiika nnamba. Y'ensonga lwaki nandirimye omuti gumpa yiika y'ettaka. Guzza. Ne gubeera nga gujja kuvaamu 7,000,000 mu myaka 5-6 ate nga sibeerayo. Mukama Katonda. Kandi y'ensonga lwaki nandirimye omuti sasobola kumpa sente kulimira kasooli. Siri kushuwa ddiru nti anaabeerawo. Musana guyinza omwokya. Gumwokya. Enkuba eyinza okumuyitirira. Enzige zijja. Enzige zizo zizirya ne zikola ki? Naye enzige ne bazigwa ku gino emiti ziryako ebibale nga baazifuyidde dda ne zigenda. Buterevu. Naye bazigwa mu kasiri k'ebijanjalo oba akakasooli oba waakeekyusa ng'ekijanjalo bakoze ki? Bakiridde. Ekyokubiri gwesigibwa katale omuti guno. Gukola amasannyalaze. Ebitundu ebifikako bikola enku. Guno omuti gw'olaba gwennyini ddagala. Amakola gano nga wagajeko n'ogafumba caayi gakola grizingi mu mubiri. Omanywanga akacyayi ebiwuka byonna ebikubadde mubiri ne bifubutuka ne bikola ki ne bigenda. Ebiwuka ne bigenda. Ne bwabanga nakanyama akuluma weebaka ne bukya nga tewali wakuluma ku guno. Genda wali ewa Professor Nyanzi kwekotooliyo. Atundawo omukebe gw'amajaani ga kalituusi ojja ganywa naawe owoomerwe. Kakati kalituusi akola ebintu bingi avaamu embaawo. Embaawo zonna zoolaba ezisereka ezikola ebitanda by'emmotoka ezikola amayumba ezikola emigga zo zonna ziva mu kalituusi. Kalituusi. Kalituusi ono takola ekyo kyokka asereka amayumba. Kalituusi kano okalaba kabulamu ennaku ntono nnyo bakaseresa ekizimbe lwakubako ka amasannyalaze. Naye ate bw'oyuzaamu nga bukuze buvaamu buliti. Zezisereka nga kalina ago e Kampala ago gonna gula. Tulaba ne zijina emiti nga bakola kalina gye basimba. Tebalaba nga bakola kiyira. Ne kiyira bamwalira ne bayuwa sirabu bakozesa kalituusi. Kalituusi takoma ekyo kyokka bw'omusala bw'oti avaako empumbu eyo gy'olaba eyiika ku ttaka era tetugisuula. Tugipakira mu kutiya buli kutiya ya mitwalo egi. Ekyo gifumba kajjansi ne makisipaani. Amategula g'olaba agasereka agali ku mayumba agasereka gafumbibwa buwunga bwa kalituusi. Nyumyaki ku kalituusi ndekeki. Ebirala byosobola okubulya kalituusi byakola. Kalituusi nku. Kalituusi takoma ku ekyo kyokka ataasa obutonde bw'ensi. Kubanga nze bwe natandika okulima kalituusi mu Uganda ng'owabbangafi obutonde bwadda. Abantu kati emiti emirala bagireka ne gikula ne bafumbisa kalituusi. Pulezidenti namugamba nti muweerese kuliyeshoni bagenda kumpa ku kutiya za ssente. Kubanga nze naleeta ekirowoozo ekirungi mu Uganda ekitaasizza obutonde bw'ensi nti bwe tulima kalituusi emigavu gikula. Fenna ajja kubeerawo tebajja musala. Emiyembe gibeerawo. Webale nnyo ayagala okufumba n'afumbisa kalituusi. Ayagala okuzimba n'azimbisa kalituusi. Kati giri emiti egireeta empewo n'omusulo ogukuuma obutonde bw'ensi. Ne giba miramu kubanga bbangafu yasimba emiti gya kalituusi. Katonda akuumira abantu okubalaba. N'olwekyo njagala omuntu yenna mpulira naawe andaba. Jangu eno mu bbangafu kubanga ffe twasalawo eno pulogulaamu tugikolera bwereere. Tubeerako ku likodi ttivi ne misomo nga gino ne gijja ne ku sitashoni endala n'awalala tubeerayo abantu okwongera okukola.